Omulabi waffe omulungi, nkwaniriza nnyo mu kanyomero kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjozi nze Lubega Michael. Akasana keeyongedde okwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, era bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga empewo enkalu okuva mu ddungu ery'omu Sahara nga zoolekera eggwanga lyaffe, ekireeseewo omusana okwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Mu biseera ebyokumakya, mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, tusuubirayo olwandaggirize mu Mubende, Kampala ne Masaka, so nga yo mu Nakasongola tusuubira nti akasana kajja kukeera kwaka. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo olunywankoko mu bitundu ebyo Soroti, Tororo ne Jjinja. Ate yo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe mu Masindi tusuubirayo ekire ky'enkuba. Olwo ebitundu ebirala tusuubira nti nno akasana kajja kukeera kwaka. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe mu Lira tusuubirayo ekire ky'enkuba. Olwo ebitundu ebirala tusuubira nti nno omusana gujja kukeera kwaka. Wabula olw'eggulo tusuubira embeera eno okukyuka, era nga ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29 mu Nakasongola, so nga Kampala n'emiriraano ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 27. Yo mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30 mu Soroti, so nga mu Tororo ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 29. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe ebbugumu erya waggulu mu Kasese tulisuubira okutuuka ku degrees 30, so nga mu Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 25. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira nti nno ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31 mu bitundu ebyo nga Kotido ne Moroto, so nga ate era mu Lira tusuubira nti nno wajja kubeerayo enkuba. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe, mu London tusuubirayo enkuba okutonnya, so nga ate yo mu Nairobi tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu. Ate olwo yo mu Dubai tusuubira omusana okwaka nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 26. Gwe munnaffe omulabi waffe omulungi, twongera okukubiriza okunywa ennyo amazzi amafumbe mu kiseera kino ng'omusana gwaka, kubanga kiyamba nnyo omubiri gwo okubeera nga gutambula bulungi. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.